Oh yes, nkwaniriza gwe muna Uganda essaawa zino nga oli wano KK TV. Safe Pro of course nze abawuning tusako ensonga ez'enjawulo noba nga ate ozimanya bulungi nnyo. N'olunaku lwaleero ate ngobye bumale nkutuseeko ensonga zino nazo ate obenga yes ozimanya. Akakale no omukulu ono oba Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa obulungi nga Bobi Wine ate amaze anaasalawo kati kiwedde. Kiwedde kati kiwedde era olunaku kugeza okukya olunaku lwaleero nga amaze okufulumya posita ye ate gyagenda okubanga akozesa posita eri official gyagenda okubanga ate akozesa mu kalulu 2021 oba omwaka ogujja. Yes kati no ngenza okujja wano nga ekifaananyi kino kyolaba ku screen yawo nga kitandise okutalaga social media platforms ez'enjawulo Facebook, Instagram, Twitter nga kitalaga ekifaananyi kino kitalaze nnyo nga bw'okiwulira era nga kyemanyi buli fani wa Bobi Wine essaawa zino bw'oba okebedde ku profile ye ekifaananyi kyogenda osangako nkugamba nti eno ye posta eri official ate gyagenda okuba nga akozesa buli wamu ku ballot paper ku posters zonna buli posta yonna gyagenda okuba nga akozesa ekyo ekifaananyi kyemulaba ku screen kyagenda okuba nga akozesa era kyebasazeewo okukozesa NUP National Unity Platform People Power Our Power. Yes kale webale kubanga ate oli wano KK TV nkujukiza gwe muganda wange ali wano e Uganda asako nawe ali ebweru gwanga nti bw'oba tonaba subscribinga muganda wange kakati tugenda kuyiwa tugenda kuyiwa soko subscribinge subscribinga kati tubenga ate tugenda mu maaso. Waliwo bingi bye tugenda kati okusaba okulula kati waliwo ebipya bingi nnyo subscribinga ate tubenga tuyiwa. Okay akale no gwe wena abeera no KK TV nkwebaza olw'ensonga nti asina kyakuwa ky'amaanyi kiryawo. So gwe yakatwegatako nkutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze n'asayininga amaze ate n'alondawo positi gyagenda okukozesa mu kalulu 2021 akaddako. Yes eyo positi gyolaba ku screen yo amaze n'alonda eyo era kati kiwedde. Togenda kuddamu kulaba kifaananyi kirala kyonna nga kitimbiddwa ku posters ez'enjawulo. Akale webale kubanga ate obadde wano KK TV nkutegeeza nti bingi tukyaleeta sigalako obusigazi nga kwoli. Akale tusikane olunaku lulala ate weraba.